Atamato Kitalo owa UPDF ekimutu seko yate omukulu Bobi Wine asekeredde omugagga hamu ate yavuddeyo n'akakasa ensi oba n'akakasa abawalabu abamusekeredde nga bwagenda okuzimba ekisaawe atamato ekiri mu budget esinga neyeggwanga erya Uganda ey'omwaka omulamba. PROJOURN media nagamba kabakadde kamawulire era nga bulijjo video soka nojilikinga atemwatu no subscribinga gwe omupya ne tweyongera yo sawa zino updates zenkuletedde ate zezo wa maje ate chadachi yakubidwa bobinyo amasasi onako olwegulo chidichadiride okubanti omukulu ono yabadde mu bala nalwanagana naba police kugamba babadde mu bala ne bachankalana naba police mu kuchankalana nawo manyika tibana abasajja tibwabule abalekere mundu ate mundu zina kuba za muntale mundu ngazi AK-47 si mundu za kubeera mbantu okakana ngo musajja bagamu ambaziza amukubya amasasi ye nakutukirawo nafa na ye ate ye omukulu Bobi Wine chadachi yavuddeyo nasekerera omugagga owomu Kampala yeyita omugagga omukulu hamu nagamba nti ali wano alimu processing with the area developing ekisawe cha Nativu Stadium na gama anti ekisawe kino kirimu ate trillions lusanvu masatu mosanvu nagamba ulida nagamba na ye atenga fena tumanyi ekisawe ekikyasinze okubeera ekyebbeeyi mu nsi yonna ekyebamaliriza bbiri abiri kyali kikostinga trillion abiri ndowozo bulira so ye hamu yatulaze nti agenda zimba ekisaawe kikyasinze okubeera atemato ekyebbeeyi mu nsi yonna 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 nga kyasuubira nti kyekigenda obeera ekyenna kivubo bino byonna Bobi Wine yadde afanseko nagamba kale n'otunuulira omuntu ng'oyo n'oyogera ebintu ng'ebyo kwegamba n'abazungu walayi bamutunuulidde ne bamusekerera mu katambi akukola bakaawo olw'ensonga nti balabye omuntu ayogera ekintu kyatategeera Bobi Wine nyonyode unagamba nti he claims to be redeveloping Nativubo Stadium at a mind-bending cost of Uganda shillings 737 trillion zirimu billion zibibidi eza dola nagamba meanwhile the most expensive stadium in the world completed in 2020 costs Uganda shillings 20 trillion ekisawe kyasinze kirimu billion 5 hii ezachi eza dola Uganda ekyabwe kyebagalo zimba kiri mu bilioni bibiri eza dola nagamba ngate Uganda's budget for 2023 is Uganda shillings ngate budget ya feye gwange lya Uganda tulimo trillions 5 trillions 5 as billions ana musatu eza dola ndowozo bulira kati atene twewanika mbu tusobozimba ekisaawe ekya milioni ebibiri eza dola nagamba hopefully Mr. Ham's claims was just a slip of the tongue tyalabika yayogedde naye nga alabika olulimi lwaseeredde n'ayogera ebitakwatagana ye Bobi Wine naye nga zezensonga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.